Africa yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako e Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikole nga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana gwe. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Lugonvu Show Kikole nga ng'ezimba. Lugonvu. Wuliriza Lugonvu Wuliriza yekka. Lugonvu. Walabya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Ok, omulungi atulaba nawe atuwuliriza ku Lugonvu's Show, abali ku YouTube n'abali ku Facebook, right now tutandikidde ku Masaka Road mu katundu akamanyiddwa nga Lungala, wetuvudde okuba nga tutuuka ku estate gyoli mu kulaba mu kaseera kano. Estate yaffe empya eya Lungala Kakoola yeno gyolaba. Makubo geego era nga bw'ogalaba gayisiddwamu mateeketeeke bulungi nti omuntu otuuka wolaga nga tewali mbeera yagamba nti ki. Twagamba nti bwe tuba nga tukola estate zaffe, ekimu ku bintu byetuconsideringa ge makubo. Tuconsideringa amakubo, si bye bino ebyogamba nti ate kaakati bw'oba ozimba lekayo fuuti 10, lekayo fuuti nedda. Estate nga bw'ogirengera yeeyo n'amakubo gaayo mateeketeeke bulungi, era nga bwe nagambye nti egatta amakubo abiri. Kati wano woolaba we ku makubo, we ku kkubo erikuleeta buterevu main, wali eva ku kkubo awo nga bw'ogiraba nekka paka wansi. Bano be bamu ku baneiba abakadde ababaddewo eri gy'olengera ewali side y'emmotoka, baneiba ne side y'emmotoka ekyengulu, era nayo estate y'emu eri kyemmanga then n'ekyengulu. Kati bano bonna ba neighbors ab'enjawulo, naye nga wano woolaba ewasende ewali ettaka ye estate yaffe nga bwetambula neyambuka waggulu eri muganda waffe gyagezaako okuba nga ate atumuliza. Tujja kutuukayo maaso awo, tujja kugendayo okuba nga twongera okulabayo. Eviira ddala ku kkubo waggulu nga bw'ogirengera bwejja etambula n'etuuka paka eno wansi. Eviira ddala eno wansi neyambuka waggulu nesala mu kkubo netomera ku bali abo waggulu. Nga bwe nagambye olunaku lweggulo nti abantu mwebali, abatuuze mwebali, amayumba mwegali. Poloti zino za bukadde 10, fuuti 50 ku 100, ate nga kubeerako n'ekyapa. Ziri kilomita 3 okuva ku main road, kilomita 3 okuva ku main road. Maaso awo tujja kulaba akatawuni, etali tawuni y'Empigi, naye akatawuni ke bayitawo Embaale, bayitawo Mbaale. Yes, akatawuni k'Embaale kamu ku butawuni mu Mpigi obukulira ku misinde emiyitirivu, wenzikiriza nti omuntu asobola okukoleramu bizinesi ze. Kasita ntandika okulaba tawuni ng'etandise ogendamu, kasita ndaba ekitundu nga kitandise ogendamu kalina, omanya nti enkulaakulana weeri. Era nga bwe nakutegeeza nti okuva ku eno estate weeri okutuuka mu katawuni k'Embaale, nkimanyi nti bannampigi kati awo mumanyiwo njogerera wammwe wennyini, okutuuka mu katawuni k'Embaale awo woolengera emmotoka eva mu estate eyolekera wali ku main road, okutuuka mu katawuni k'Embaale waliwo kilomita ng'emu emu kitundu. Then okuva Embaale mu katawuni okutuuka Empigi aye nawo kumpi, wangu nnyo okuba nga otuuka. Tugezaako okulaga environment yaawo nti ne bw'oba ng'ozzemu akakyoga nti naye ewantu we nalaba waali bwe wati ne bwe wati, kyekimu ku kinkozesa bino nti mba njagala nnyo omuntu oba oli awo. Lino ekkubo lyolaba si main, eryo ffe twalitadde mulikkirira nga bw'olirengera eryo eryo kkubo erigenda mu estate. Kati awo wonna okuva wansi okwambuka waliyo abatuuze nga bwebalengera wansi eri, naye ate ffe tetutuuka wansi, tukoma wano wagguluggulu mwe muli poloti zaffe. Mwolengera obwo obweru bwe buyinja, bw'otuuka mu nteeketeeke bulungi era kakulaga nti okuva kayinja kano okutuuka wano eno emu, okuva wano okutuuka wano eno bweti. Kyekintu kyoli mu kulaba mu kaseera kano mu estate yaffe eyawedde okuteekebwateekebwa obulungi. Maaso awo tugenda kuba nga tukutwala mu katawuni k'Embaale nga bwe nkutegeezezza, naye wano tukyali ku ground. Akatundu bakayita Kakoola. Eri gy'olengera ennyumba side eri ey'amabaati amamyufu ye wali estate y'abannaffe bali abakiringa ne ba big boys. Yeri gy'olengedde eri mu bitooke ng'oyise emiti, enyumba enene gy'olengedde yeyo. Ate waliwo estate, kirigeza nti ba neighbors. Era waliwo omwonyinazi yabadde agamba nti waliwo ne mukwano gwange era naye yagulaawo Kakoola, kati bwe yalabye nagaa nange nzijjawo tubeere kumpi, mugenda kuba ba neighbors. In fact, ndowooza kanguyite mukisa kubanga Estate zonna ndowooza olaba ekkubo lino likuleeta paka wansi eno. Mbadega nti estate zonna eziri erungala kakoola zeeriraanye, ziri less than kilomita okuva ku emu okudda ku ndala, era omu bw'abeera ku estate emu, omulala ng'ali ku ndala, babeera beewuliza ate bulungi nnyo. N'olwekyo yeno estate yaffe empya. Abantu bangi babadde beebuuza, tusobola kukola tutya? Abantu batandise lunaku lwaggulo, wadde twagiguddewo olwaliro, naye batandise eggulo okusasula olunaku olwaliro. Abaguze baguze. Njagala okuyozayoza abafuuse ba landlady naddala ne ba landlord. Mwebale nnyo abafuuse ba landlady n'abafuuse ba landlord. Muyogeyoge, kyenjo bagamba nti muyogeyoge ate okubanga mutuuse ku buwanguzi. Kati wano wonna nga bwolengera abantu weebali, wadde nga agamu ku mayumba ogalaba nga gakyali mapya, naye nze nzikiriza nti buli lwoligendanga mu kitundu n'olaba nga waliwo amakubo amapya, I mean, amayumba amapya, kitegeeza nti enkulaakulana mu kitundu mweri. Bw'ogendanga mu kitundu ng'olaba mu mayumba makadde, kitegeeza nti enkulaakulana ntono, naye buli lwolisanga nga abantu mwebali bangi n'enkulaakulana, kitegeeza nti mweri. Kati mu kaseera kano twambuka ku side ey'ekyengulu. Naga nti estate yaffe eva mmanga paka eno waggulu gyolaba gye twambuse mu kaseera kano ewali grader yaffe. Kati eyambuka eno yonna paka ejja n'etuuka waggulu eno nga bw'olengera, ate n'eri waliyo abatuuze bali, naye tetwambukayo waggulu, ffe tukoma wano. N'olwekyo kati yeno gyolaba etambula n'eva wano waggulu n'ekukkiriza wansi, eva waggulu wano n'ekukkiriza wansi, era ekkubo nga bw'olivuga kasita okkirira bw'oti omanya ogenda kusibira wansi eri. N'olwekyo yeno estate yaffe mu kaseera kano eyalungala kakola ku bukadde 10. Abantu babadde bagamba, "Mwami Lugonvu, nsobola kukola ntya kaakati akasente kange?" Nenkitunulamu, at least osobola okutandika n'obukadde at least 7, n'osigala ng'obanjibwa obukadde 3, kubanga nzikiriza nti ebbanja ery'obukadde 3 obeera osobola oddikwasaganya mu bbanga eritali ggwanvu ne litakumenya nnyo. Nze njagala nnyo omuntu aleme kumenyeka na bbanja, abeere awo ng'asasula ebbanja eritaggwa, asasula ebbanja eritaggwa. Njagala omuntu bw'aba nga atandise kusasula bbanja, asasule ebbanja liriggwe ate akola ebirala. N'olwekyo yensonga lwaki tuga nti tandika sasulako waakiri part ennene, osigale ng'obanjibwayo part entono, ate gy'osobola okuba ng'okola ki, ng'omalayo mu budde. Nga bwegambye nti ebifo ebyenjawulo by'osobola okuba ng'okoleramu ng'oli wano, kitegeeza nti nearby town eri successful nearby town ye ya Mpigi town. Bw'otuuka mu Mpigi town mulimu buli kyeweetaaga. Bw'otuuka mu Mpigi town mulimu buli kyeweetaaga, okutandikira ku zi banks, okutandikira ku zi forex bureau, okutandikira ku zi boutique, zi supermarket, zi hardware nga Lwengo General Hardware eri Mpigi wano, ate ye eri wano Katende Namutamala yoweri. Naye bw'otuuka mu Mpigi kitegeeza nti kikusobozesa okukolera mu kitundu ekyo nga tewali gamba nti ate kaakati nyina kukolera Kampala. Era nkibagamba nnyo baganda bange nti nze ntunuulira nnyo estate zemba nazo, omuntu afune estate mu kifo ekikula, enkyetuuke nga bamubuuza nti awo wafunawo otya? Era abantu abamubuuza nti si wala nnyo ne Kampala, nkibagamba n'abamu ne batuuka negaa, "Mwami Lugonvu, watugambye wala nnyo, naye nze ndabye kumpi." Njagala nnyo nkugamba negative gwe ozuule positive, okusinga okugamba positive gwe n'ozuula negative. Estate zange teziba kumpi na Kampala. Gwe okumpi ne Kampala kisinziira bw'olaba ebintu. Waliwo omuntu ng'okumpi ne Kampala ayagala kubeera Nateete, ayagala kubeera Busiga, olinaga nti, ah, ogenda ebuwama wano, ebuwama kumpi, naye nze gamba nti tukoma Mpigi, oluva Maya, Katende, then oddako Mpigi. Abo waliwo abantu abagaa nti, "Mwami Lugonvu, Mpigi simanyiiwo." Mpigi bw'ova ebusega oddako Kyengera, bw'ova ekyengera oddako Nabbingo Kitemu, ako nja katwala nga akatundu akamu kubanga kyenkana keegatta. Bw'ova enabbingo Kitemu oddako Nsangi, bw'ova Ensangi oddako Maya. Waliwo obutundu bwe mujja okwogera Namagoma, bwabulira mu bibuga ebirala. Kati Namagoma yabulira mu Kitemu n'abulira ne mu Nabbingo. Nakirebe yabulira mu Maya, okiraba, yabulira mu Maya n'abulira ne mu Katende. Kati nze mbala nti oluva e Maya odda Katende, oluva e Katende oba oyingira Mpigi. Kati eno estate weeri, oluva e Katende Okitegeeza nti oba owetera Lungala bwe bayita ku Byangwe, woba ogenda okuwetera ate awo ojja okugisanga. Nagambye nti etandika na kkubo, era nga bwolaba ekkubo eryo lyerikuleeta, then abamu ne bambuka waggulu, aba ne badda ekyemmanga nga bw'ogirengera mu kaseera kano. Lisigala ligenda nga litwala abatuuze abalala, ffe ne tukoma awo. Bwe tunafuna omukisa ogweyongerayo mu maaso eyo, ate naye tujja kweyongerayo oba oliawo. Enamba kweri ku ssimu, era nga bw'ogiraba, abazimba bazimba amayumba, ogalaba amapya agatannaserekebwa, agakyazimbibwa obuzimbibwa, agamaze okuserekebwa tebannagakola na finishing. Abayingidde bayingidde, waliwo abataddeyo ennyumba zaabwe. Tunaga nti owange akasente kenfunyewo kansooke mbeeko kenzimbawo, we naafuna endala naayongera okugaziwa, naye kanve mu bupangisa. Byebitundu byensinga okwagala oba oliawo. N'olwekyo bwegamba nti ndi mweteefuteefu, waliwo abansindikidde ab'eŋŋanda zaabwe, waliwo ababadde baŋŋamba nti mwami Lugonvu, ekituufu siina wa luganda gwe ŋŋamba nti ono abamu tukwataganye ne tulaba bwe tukikola nabo mwebali. Bw'oba olina owooluganda, ojja musharingira enamba yange eno yennyini, omugambe nti akubira ku mwami Lugonvu ate akutwaleyo olabewo. Osooka kulaba nga tonnasasula kintu kyonna, tusooka kukulaga wantu noga nti endabyewo, nsiimyewo. Bw'oba tosiimye tosasula, omala kusiima n'olyoka osasula. Kitwanguyira nnyo. N'olwekyo gamba nti ewantu bwe wati bwe wafaanana, estate nnungi, weeri watudde wakuze wakula, amayumba weegali. Sigamba nti ogenze mu kifo ewatali mayumba. Otuuka ewantu nga n'abatuuze ne bwokuba endulu olina gw'olengerako, ne bw'otuuka okuzimba ng'olina wooteresa seminti wo n'amatoffaali go oba n'omusenyu gwo n'amabaati go, ng'olina nti owange njagala tandika kuzimba, nkuumiraako. Kyekintu kyetusinga okuba nga oba oli awo tutunuulira ebitundu ebikuze. Twandibyagadde naffe, era naffe twagaliza abantu baffe ebitundu ebikuze, naye kye nasooka okugaana, sijja kufunira fuuti 25 ku 20 kubanga njagala ekitundu ekikuze. Gweyo gyefunire, nze njagala nfunire omuntu waakiri 50 ku 100, kubanga nzikiriza n'ebitundu ebikuze byaliko nga bwe tulaba ebitundu bino. Ate mu kaseera kano Mpigi yafuuse enfo ya estates. Abantu abaddukiranga mu Wakiso ebbeeyi yabagobyeyo, abaddukiranga emukono ebbeeyi yabagobyeyo, kaakati bali ku Masaka Road. Katende yafuuse ekizibu, atandikira mu bukadde 15, 20, 30 kudda waggulu. Kati Mpigi era omuntu yenna nga olina bukadde 10 kudda wansi oba 15, tubale 15 okudda wansi, wakati w'obukadde 15 n'obukadde 6, 7, 8, tolowooleza mu kitundu kirala ng'oyagala fuuti 50 ku 100, lowooleza mu Mpigi. Aha, kaakati wano woolaba kano akatawuni kekembadde gamba, kano ke katawuni k'Embaale. Omuntu kitegeeza nti asobola okukolera mu katawuni kano n'otagenda na Mpigi eri. Akatawuni nga bw'okalaba kalimu sebo zi flat, kalimu zikalina, kali busy. Eryo ekkubo gy'olengera emmotoka gyeva, then lyerigenda ku oba lyeriva ewali estate eno. Okalaba nti kagaziwa, osobola okuva eri nojja n'okolera wano, otambuzaawo n'ebigere, otambuzaawo na bigere n'ojjosawo bizinensi yo nga bw'oyagala. N'olwekyo nzikiriza nti kyekifo ekimu ku bikyasinza okuba ebirungi mu bye twabadde nabyo. Kali busy ng'akatawuni k'Embaale, ate nga ne bw'ogamba nti kakati nja kukolerawo bizinesi, emaali n'agisuubula. Abantu tebakyasuubula Kampala. Mpigi nagambye nti mulimu okuva ku maduuka agatunda cakala cakala okutuuka ku maduuka agasuubuza, ekitegeeza nti bw'okolerawo wennyini mu Mbaale, ebintu byoba ogenda kubanga osobola okukola ki okubisuubula mu Mpigi Town, ate obulamu busobole okwanguyira. Awo woolengera ewali engeri y'akatundubaali akamyufu, weewali tugiyite ki, amaka ag'ekika ky'endiga. Era olugero, enjogera egamba nti alangazze ng'eyakasibira Embaale. Teboogera ku Mbaale oli ow'Abagisu, boogera wano, boogera wano. Yono Mbaale gwe boogerako awo ye Mbaale ewali ekika ky'abanaffe ab'empologoma, aba abaki, ab'endiga, ab'endiga, awo wokisanga. N'olwekyo mukwano, nzikiriza okuba nti nkulaze ekitundu nga bwe kiri, enteekateeka yaakyo. Bw'owulira nga kiryoke gy'oli oga nti mwami Lugonvu kiri fine gyendi. Essimu yange kweri ku screen eya 0753 98 56 39, 0753 98 56 39. Mubeere bulungi. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikole nga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu. Lugonvu shonga Kikole nga ezimba. Lugonvu. Wuliriza Lugonvu Wuliriza yekka. Lugonvu. Walabya Lugonvu.